mukomera oyakuze kutaka gwembwa ogira olwenge nemamawenge jaja mbufumu kukimanyi nemamawenge jaja mbufumu kukimanyi jajira kuzuuta oyakuze kutaka gwembwa oyakuze kutaka gwembwa oyakuze kutaka gwembwa chairman w'abantu ekikandwa buli enkana zino eziriwo mu family ya estate ya mwami yadde gweti nze ndowooza babadde basobola okuzimalawo mukukkaanya naye obuzibu obuli nti buli ebigambo ebitateekebwa mu nkola era ekyaleeta ebitunda byonna birina okutuuka okuba nga bitundibwa kyava ku kubirwisa kati mwami Ssendio wakyalina okukola yandibadde akkakkana n'ayogera n'abaana be n'abazzukulu n'ababuulira ensobi ezakolebwa abantu ffenna tukola ensobi mu nsi naye bw'omanya ensobi kikuwa okutegerera engeri gy'ogisolovingamu naye obuzibu nti buli ssaawa beerawo okukyukakyuka leero mbawadde wano ate enkya neweekyusa n'okola endagaano nabo n'okkaanya ate banyogamba nti ate bantiisatiisa okunkozesa endagaano zino kati mu butuufu ettaka lyonna we lituuse eririwo kati terikyawera kusobola kugabanya baana nga bwe baali bwe yali agenda okufuna yiika omusanvu bw'oluka okumuwa yiika emu ate n'otuusa ekiseera ate n'okyuka bwe buzibu obuliwo kati nze amagezi madimpa mwami Ssendio kakkakkane yeetondere banne ensobi ezaaliwo oluvannyuma abagabanye mw'obuka akatono akasigalawo ate akabawe mu bwangu alema ate bagamba nti ate luli era entalo zino zijja kuggwa entalo okuggwa ng'ategedde ensobi ye ate n'akkiriza akakatono akasigalawo n'akabawa mu bwenkanya kati abatuuze ne balema kubeera nga bakasaabira ku bunkenke kwali ku ntalo eziriwo zino ku ttaka lino kitegeeza buli mutuuze aliko eraliikira tamanya wawinakira wabula kyembasaba saba omuntu n'omu agenda okutigomya abatuuze bange ab'ekikandwa ezo greda ze baleeta zikomaawo tezingira mu mayumba g'abantu kubanga mu bujustice ajja kubeerawo teri muntu atasobola kwerwanako ng'alaba olese greda okuzenda ekizimbe kino naye byonna byonna kansuubira katonda ajja tutala tebijja kutuukawo naye mwami Ssendio abeere mwerufu agabanye ebintu ebiriwo mu bwenkanya ate mu bwangu ddala kubanga ajja kumugulwawo entalo zeeyongera Winton Sirabige emanyi wala nabiryo ate yali omu ku administrator beki ono muzzukulu nabiryo kabira bintu byonna tagulanga nayaganya okuwa ebintu byaffe lwakyaka alina ekirundu buli eka buli mwana eka zaabiri munaana teri kigambo kivaayo enakibenga buli mwana alina kufuna musanvu ekikandwa ono si muzzukulu mwana wadde mujja mukomera ku mulembe gwa Bino olw'okubba mwetemwakola kitaffe yamujja ku mulembe gwa Bino olw'okubba kubyongerako bona kyatuwa ebyajjanja ffemere kizadde ki eyabikola atuuze ebintu byonna imaze ebintu byose kuva ku ttaka bya bugagga
abitunze abimalawo twabimusaba okuva ku bataata baffe bafudde nga tabibakwasizza naye bataata baffe batugamba abituwe kati era bitwagala abituwe byagwedde byabitunze byonna ebisigadde abituwe era fayinalo yakulwakusatu abituwe tetumuyinaako buzibu naye akwata atwe emali yaffe atusigale emirembe ki anti yali administrator ng'alina okugaba ebintu nga webiri obulambulukufu naye si yakikola ate yalimba twagenda okuddayo okukebera ku grounding ebintu abituuze ng'ebisigaddeyo bitono kwegamba atuwa at least ebyo ebiriyo atuwa ebiriyo era olwokusatu ye final amannya nze Sewalukefasi ndi mutabani w'omugenzi Bugembe agalamidde ekikandwa Tata Sende bamulekera ebyobugagga byaffe byonna abitunze nga beegattidde wamu ne Maama Mega ate Maama Mega yavaako obuzibu byonna ettaka lyonna lyonna litunze alimazeewo Tata yamujja mu kkomera ku mulembe gwa Amin ku musango gw'okubba yeefuulafula nti akola Mengo Tata Sende owa kanso w'egundu erungujja naye ebyobulimba akasajja kakaddiye n'obubbi bwako keefuula nti kakola Mengo ettaka lyaffe lyonna egundi erina Kibengo lyonna alitunze alimazeewo ery'e zaali Yiika 4 naye lyonna lyonna ettaka lyonna alitunze alimazeewo ettaka lyonna alitunze ebintu byaffe byonna abitunze ebisigaddewo abituwe tujja Yiika 7 eziri na Kibengo n'azitunda n'azimalawo ne beegatta ne Maama Mega yaleeta obulwadde bwa siriimu n'abusiga taata bekubagana naye ne batunda ettaka ne batunda eryerungujja maama n'agenda omugenzi maama waffe n'agenda ku LCIII ne bamugamba nti akasajja Kasinde wake kajja ne Maama Mega ne batunda ettaka lyerungujja akasajja obubbi kabbi nnyo ne ku mulembe gwa Amini bakasibwa lwa bubbi